Tukwaniriza mu program ekyomolo kya mukama waffe n'omusumba Sabina Kagwa wamu ne Peter Kigula wano ku Spirit FM 96 katonyeza mukaaga. Akachupa kakusike nga kalimu amafuta genakozesa nganzika gana amafuta galimu akalosa nga ate ga bbeeyi gagula bukanga nze ngafuke ku mutwe okusinga gyonna ogwa Yesu omwana wa Katonda kaliwo akachupa nze kampe nkase ono Yesu nja kumwagala nnyo olw'amakula agayiwayiwa ku nsi n'obw'obulamu obuliko omuyika ebyo byankolera nja kubyogera nga wonna gwenyiza saagala okikye ono gwe mpadde yanzija wala nnyo ebyebbeeyi bimusaanira wamma nze yanfuula ekyomuwendo mu nju ye gana amafuta tegakankanya muntu kuba Yesu yayiwa musaayi gonna kaliwo akacupa nze kampe nkase ono Yesu nja kumwagala nnyo olw'amakula agayiwayiwa ku nsi n'obw'obulamu obuliko omuyika ebyo byankolera nja kubyogera nga wonna kino nkikoze mbuulira abatuula mu nsi bawe Yesu ebirimu akaloosa byabwe ebyokumuwa tulina lukunkumuli ebyo kwalabira nti tuba tusiimye nnyo ezo emmandwa byoziwa bifaaki nga byolinawo biva wa Katonda byonna kaliwo akacupa nze kambe nkase ono Yesu nja kumwagala nnyo olw'amakula agayiwayiwa ku nsi n'obw'obulamu obuliko omuyika nze ebyo byankolera nja kubyogera nga wonna ennyimba eriyo gwebikoona era wulira biwunya kifundu kyokka nze kambuuza ebyolina bivaawa bwebyo byebbeeyi byobala bivaawaani ab'emwami yava wa Katonda n'oyo omukazi yava wa Katonda yenna saaka abaana n'ezo ennyumba saaka obukulu n'ebyo ebitone ate erangi ye n'ekyo ekikula bwe saaka obunene n'ebyobulamu biva wa Katonda nze kyenva nnyimba mulaga okusiima ku byampadde n'embirya n'ebinzikusa Yesu mugabi akuwa ne bw'otosaba ng'ate nkimanya abasaba tuli bangi nnyo abagenge yawonya 10 ddamba kyokka omu yekka ye yakyuka n'akomawo kaliwo akacupa kampe nkase ono Yesu nja kumwagala nnyo olw'amakula agayiwayiwa ku nsi n'obw'obulamu obuliko omuyika nze ebyo byankolera nja kubyogera nga wonna ekinyimbya muyiga okusiima entasiima yebulagiwa weebale nnyo mbu naye amala ebintu eyo njogera eva mu batuula ku nsi naye Bayibuli yegirambika bulala nti mbuli mbeera tuyiga okusiima yiga okugamba Yesu nti weebale nnyo kino kiwooma nnyo mu kuwulirwa kwakyo akoko olinawo olaga okusiima tolinda bingi kozesa kyolinawo gwe ekyo bw'okikola mmanya kisiima nnyo era kikuza n'kifuula kijjukizo kaliwo akacupa nze kampe nkase ono Yesu nja kumwagala nnyo olw'amakula agayiwayiwa ku nsi n'obw'obulamu obuliko omuyika ebyo byankolera nja kubyogera nga wonna kaliwo akacupa nze kampe nkase
ono Yesu nja kumwagala nnyo olw'amakula agayiwayiwa ku nsi n'obwo obulamu obuliko muyika ebyo byankolera nja kubyogera nga wonna. Mukama yebazibwe nnyo n'obubaka obwo buli mu luyimba olwo bulubanyumire nga mubulowoozaako. Mukama yebazibwe. Omulungi awuliza oli ku Spirit FM 96.6 mu programu ekimuliro kya Mukama waffe ebeerawo buli wa Monday na buli wa kusatu saa zino zennyini. Twakwebaza Mukama atukuumye nga tuli balamu nammwe nga mukyali balamu enkuyege zikyatukubira enduulu wetuli okuwulira ekigambo kya Mukama tukyalina omukisa okukyusa ebyo bye tubadde tambuliramu. Bannaffe abavudde mu bulamu bw'ensi eno tebagulina naye gwe awulira ebigambo bino olina omukisa okukyusa toli leeti. Tukwagaliza okuwuliza obulungi naddala ng'olina gw'osunywako dakiika emu bbiri azikozese okubaako oboozi okusa naawe okweteekateeka. Wasitoteseba nasuze bulungi ate gwe sewa nasuze bulungi. Mukama yeebaze. Amiina. Twagala kwebaza bannaffe nga bulijjo tugamba abagolokose nga bagenderedde okuwuliza programu eno mwe mutuwa obukulu bw'omulimu guno. Ne bwe mubeera nga mulio babiri oba mulio basatu nakyo kikola amakulu n'egye muli kuba tumanyi olusinya n'abatukubirako abatukakasa nga bo bateredde dda bubya ate tumanyi n'abalala abali ba silent banners ba silent listeners bo balibeera eyo munda mpolampola mwanyinaze nalujja waliko wengeri eyo naye n'ovaayo n'abalala bangi abavuddeyo nagandi nange ndi eyo nsirikiddeeyo n'ebigambo mbiwulira. Twakwebaza Katonda olw'ensonga eyo. Njagala kutumira bakadde bange nga bulijjo omukadde Yunia Nalukwago bweyogerera awo nkutumidde nnyo nnyini ddala nga bulijjo n'ennyumba yonna. Maama Ane Katumba e Makerere n'ab'ennyumba eyo yonna mbatumidde omukama waffe. Omwami n'omukyala Musisi e Makerere mbatumidde nnyo era mu mukama waffe. Abooluganda abali kuno n'abali e Bunaayira mwenna ne mbatumira nnyo mu mukama waffe. Nekyo nkigumiriza ddala mu mukama waffe. Kaakano ne mbaako n'ebirango ebitonotono. Ekisooka National Ministry Team ejja kutuula nate ku Lwomukaaga luno nga 22 ku ofiisi zaffe Kabalagala okuva ku ssaawa 3 okutuuka essaawa 7. Kyetukolayo nno ekinene kwe kulaba nti tutandika okutunulira ebintu ebitutawaanyiza mu nzikiriza. Tutakula naffe mbisawo byaffe tulabe twetise biki ebintu byogalangata nabyo byo bituufu oba si bituufu tubikebere oba tumanyi tukuyambe ebimu ayagala bisuula naye nga bye bituufu ate ebirala bikumenya naye nga bye bikyamu. Kati we mubeera awamu engeri eyo Katonda atuwa ekisa ekyo nti tulina bye tumanyi era ne wetupimira minzaani twagiraba minzaani ye Mukama waffe Kristo. Ebigambo bye baamutuma okwogera bikulu kubanga bisaabulula n'ebya Musa bitya si kuba nti bibijjawo bujja n'ebituukiriza ebya Musa kati bimala obituukiriza ebya Musa biba tebikyetaagisa. Era abamu bakyatawaana bakwata Musa ne Kristo. Musa ye yagamba nti oli bw'alijja nga mukwata by'oli naye abantu bakyatawaana batya okuleka ebya Musa kuba manyi nabyo byali bya Katonda. Ebya Katonda ddala naye byaliko omulembe gwabyo ne bannannyini byo. Kake tutuula ne tutunulira ensonga ezo ne twekebejja ebyaffe n'ebitali byaffe ebyafaayo ke tuyigira n'ebyokuyigiriza okwani okwa Mukama waffe. Olaba ebya Mukama waffe bituyigiriza ekyokukola naye biri ebyafaayo bituwa ekyokuyigirako. Katereza mbulungi Katonda. Dawudi bye yakola si baatugamba kubikola n'ebituyigiriza enkola yaki y'ebintu. Katonda bw'atamugamba kubala abantu bwe yabala abantu ekyo ekyavaamu. Ne tuyinza kugamba Uganda ntebale bantu kiri bakigaana oli olw'ensonga ndoze kitegere kyeŋŋamba. So biri bituyigiriza bino bitulagirira ebyokukola biri tuyigirako tubiyigirako bino tuyina kubiyiga buyizi. Yesu agandi mwagalane ekyo tuyina kukiyiga ki buyizi. Naye kiri ate ebyababako mu ndagaano enkadde tubiyigirako. Bayibuli egamba nti byawandiikibwa okubeera ebyokulabirako. Byababaako kubeera ebyokulabirako gye tuli era byawandiikibwa okutulabula ffe abatuukiddwako omulembe gwaki gwenkomero. Wakati mbadde mpaako obwikafaananyi biki ebibeerayo so tuba ne discussions
tuba n'okutunulira ensonga ezaffe ez'obukristaayo kino kyo kijaawa ogwekulanga ebimu twesibyeko byaki byabwerere ate ebirala tubinafuyiza bwerere byetaaga okukwata ki n'amaanyi kati gwawulira nga toteredde mu byenzikiriza bino olina ebibuuzo byoga n'akantu kano kansiiwa dda kiri kyekifo kyo gy'oyinza okujja buli muntu alina eddembe okwogera era tonanyezebwa olw'okwogera endowoozayo si kyabasumba bokka ky'abantu abawulira ngaliwo bibaga nti bino biganye mu bukristaayo biganye okugatta kati ebisigadde tubinyonyola naye ng'otuuse eri abasumba basinga otugasa naye ffe tusinga okubeera abazibu mu kuyigira ku bannaffe ffe tusinga okuba n'obuzibu naye gye bali era tulina abasumba betubeera nabo ku nsonga eyo akati olwo lijja kubaawo ku lw'omukaaga luno nga 22:03 paka 7:00 ate national worship experience yejja kubaawo mu mwezi ogwokusatu sijja kuba ennaku z'omwezi nga 5 ate ebyo ebirango byokka binyinza okuteeka mu kaseera kano era mmaze mu ddakiika mu 2 naye gyakwegattako nga ntumira yonna gye musinzira okubanga muwuliriza tubaagala nnyo mu linnya lya mukama waffe basumba bannaffe bakozi bannaffe musumba Kamya muganzirwa zaawo musumba Chobe musumba Joga n'abasumba balala wonna gye musinzira musumba Senfuma musumba omude mu bwongo naye nga mwoli tubaagala nnyo muganda wange Butayi ndabira ab'okubbowa nammwe abali e Kampala nammwe abali ebweru w'eggwanga tubaagala nnyo mu linnya lya mukama waffe katusabe Katonda waffe omulungi n'obwombeefu n'eggonje batukakkana wansi w'obukulu bwo tuggulumiza okusinga ebigulumizibwa tukuwa ekitiibwa okusinga ebiweebwa ekitiibwa tuzze kuweereza si lwakuba tumanyi nnyo n'olw'ekisa kyo mukama nsaba obeere mabega w'ekigambo kyo kiwuluke mu maanyi ag'omwoyo mutukuvu kisangule obulimba sitaani wazza atulimba ate kisimbe amazima ge wamalira atambulire mupaya bakiwuliriza n'ebyo bye balwana nabyo mu linnya lya mukama waffe Yesu amina. Programu ekimuliro kya mukama waffe ennaku z'omwezi 19 omwezi guno gwa February mwaka 2022 tutulontokaana okutegeera okutujjira mu mulembe guno mu mwaka guno Katonda nga bwazza atwongerako ddaala kuki ddaala mujjango osoma emitwe gye tubaire tubeerako mwaka mulamba tukulula omutwe eki nakyo kisa kya Katonda atuwa omutwe ate n'atugabirira n'ebyokuyiga nga bwe twagamba tebijja nnyo nga bipya kuba bayibuli gyose ne bw'oyinukisa emyaka 30 oba 45 yemu naye buli mwaka ogw'okutambulako mu Katonda akwongerako okutegeera ku kyawandiikibwa kyekimu kyewamanya nga kyojjolokoke nze Zabbuli esooka eyo kyekimu ku byandiko bye nasooka okulya nga lisoma mu bayibuli mu saaviisi nekinyumira nnyo Oluganda mita bya Katonda yakisoma yayogera nga asabuliza nga nti musajja nga amanyi okusoma Oluganda ono nanjagaza Zabbuli namba 1 nagiwulira ayina omuntu atatambula kutesa kwa babiri atatula ku ntebe y'amanyoma atayimira ku oli abalina ebibi nayogere n'okusekamu n'asekamu n'amaliza nenjikwata nennyumira naye buli lwenjetegereza nyongera okugaggawala mu kutegeera ebigambo ebikola ki ebirimu naga naye ababisi bwe batyo balinga ebisusunku empewo ze bifuumuula omanye omubi omuntu ateekuuma bigambo bya Katonda awewuka kibuyaga w'ensi bwajja amuwewula bwati olanga alinga akasaaniiko bwebuba bulwadde asibira mu ssabo newewunya omusajja b'omukazi gwewandiwadde ekitiibwa alina ne diguli alina mu bifo ebyawaggulu mu gavumenti n'olaba nga ayingira akasabo agenda okwebaza oyogedde nonjukiza sisera kubyogerako nebyabuntu waliwo omunene yafudde mu ggwanga naye nalabye nga omukulu w'ekika yeetondera Katikkiro olw'abaana okwogera Oluzungu ono talina musango gwa kwetondera Katikkiro olw'abaana okwogera Oluzungu ku kuziika gwa kitaabu eyabayigiriza engeri bw'atyo we yali azitowa nebonga nti ayagala nnyo Obuganda ate ayagala Obuganda neno nolulimi akati bakola ki tebalukozesa obwo Obuganda bwa ngeri ki awebuse nagenza okulya abakazi balinga 3 abayomba akoze eki awebuse omulambo guwewuse naye nga mu buntu abadde atambulanga muki muzito ebyo tubiveeko naye tudde ku bino kaakati bwe tutunulira ensonga zino ze tubaddeko ennaku zino tuli ku nsonga lwaki Katonda yatutonda ku lw'ebikolwa ebirungi ku lw'ekitiibwa ky'erinnya for the excellence of his name
kati bw'obanga ebyo si byovaamu ogwo mutawaana gwe gutogeza ne kwabo ogwo gwe mutawaana si abo bokka eriyo n'abalala bangi ne muffe abalokole gye tuli bangi nga tuwewuka kuba omuntu bw'anyooma ekigambo kya Katonda okukikola nga bwe kiri oba ayagala oba tayagala awewuka. Zabbuli egambye naye ababi si bwe batyo balinga ebisusunku empewo zebifuumuula kyebaliva balemu okuyimirira mu musango kugamba bo tebasobola tebalina mirandira tebalina musingi bawewuka ebintu ebitono bibasuula sagala kudene ebintu ebitono bibasuula nga nti ono mbadde ndooza nti munene nnyo tayinza kukola ekyo naye ng'akikoledde ddala awewuse naye ekigambo kyakano kituwa okuzitowa. Kaakati nga tubadde tugamba ebigambo bye twogera si bipya okwawukana ne bituze twogera emyaka gyonna n'abalabye boogera kuba bayibuli tennaba kukyuka naye buli mwaka Katonda atwongerako okutegeera ku ebyo bye tumanyi nga bwe tugamba nti waliwo okubala okwa P1 kwe kubala okwa university ne Isaac Newton kwe yakozesa naye enjawulo nti eriyo entandikwa eno bwe bukulu bwaki bwako kati ayagala okukula okugenda mukuli okwa Isaac Newton ayina okumanya amadaala mwe kutambulira ayiga okubala okusookerwako emugattako emuzibeera mmeka 2 n'atandika okugenda ng'agatta ennyukuta ezo ennamba ezo. So kati ffe Katonda atwongereyo oba twali mu P4 omwaka oguwedde kati tugenda mu P5 tuli mu P5 twogera ku kubala kwekumu naye kaakano ku level ya P5 waliwo ayinza obbisanga kaakati nagali bino sibitegeera kubanga era twakuleka ku level eri naye bw'obanga wategeera ebya level eri bino bikwanguyira. Kakati katugende omulundi ogwedde twayogera ku ntaputa interpretations nga bw'okiwulira ntaputa ekigambo n'ekyo kirimu ebigambo bino byantegeeza explaining oba okunnyonnyola expounding oba okugaziya pointing out oba okujjayo ensonga okusonga ku nsonga oba making clear okutangaaza omuntu ategeeza bino Yesu byajja okukola nga bwe twayogera ku mulundi ogwedde yajja okuwa interpretation ekigambo kyakanda okukiwa interpretation yakyo ki entuufu amakulu nga si malala gali awo genyini era buli wetwefunira amakulu agaffe nga bwotera okusaba atuyamba atuwa amakulu geyagenderera ng'awandiika kuba bw'atagatuwa omulaba atuwaaki agage ate agage gatutwala mu kuzikirira. Kati kitwaliko ku mulundi ogwedde ku mulundi guno twagala kwogera ku kigambo newe twogera ekigambo twogera kigambo kya Katonda nage the word oli ne bw'aba awandika n'akikomyawo the word not a word no words but the word ekigambo kati awinza okujjuzaako ekya Katonda yitwagala okutunula kuno olwaleero oyinza okunsomera mu kitabo ky'engero essula ya 30 olunya olw'okutaano n'olw'omukaaga tubanduliraawo the word ekitabo ky'engero essula 30 olunya olw'okutaano n'olw'omukaaga ntuuseewo olinze kuwulira ddoboozi lyo wagamba bwe wati buli kigambo kya Katonda kikemebwa abangabo eri abo abamwesiga toyongeranga ku bigambo bye aleme okunenyanga naawe n'olabika ng'omulimba. Kino nekyaga nti ekigambo kya Katonda kikemebwa mu Luzungu kigamba the word of God is pure. Amakulu ekigambo kya Katonda kisengejje tekirimu wadde akakutuba temuli wadde akasejja temuli wadde akasasiro wadde akaweka ak'obutali butuufu kubanga kisengejje pure. Basengejja zaabu ne bamugjamu amasengere naye ayinza okusigalamu obutonotono. Basengejja amafuta ne bagajjamu ebintuntu naye muyinza okusigalamu akatonotono. Oluzigozigo luyinza okusigalamu naye Katonda ekigambo kye kisengejje amakulu wagenda okwogerera bwati aba amaze okusengejja byakola ki byayogera toyinza kusanga mu nsobi wadde n'emu.
nsirikiridde ebyabalala bonna bwe babyogera yongera okubyekebejja n'okubibuusabuusa n'okubitaganjula n'okubidisprovinga gezaako naye ku kigambo kya Katonda ojja kukoowa kubanga oyinza okumala obutakoma nga tosanze ensobi mu kigambo kyani kya Katonda. Era gwe mutawaana gwe tulina ne Sitaani gwe mutawaana gwe yagwamu bamalayika gwe gwabatawaanya okulowooza nti Katonda byayogera bibulako tamaze kulowooza nnyo kuba bw'atonda Lusiferi kerubi gwe boogera kubanga gwe boogerako mu Ezekiel 28 nti wali kerubi abikkako buli jjinja ery'omwendo lyali kuggwe nakukola you were perfect in all your ways. Buli kayinja akalungi konna yakamuteekako buli kantu konna Katonda yakamuteekako n'amunyweza ati gwoli kerubi abikkako kyekyo kyekigambo kyawuukoma byenkutaddeko toyinza kubeera kirala. Buli kintu kyatondebwa kigambo kyani kya Katonda. Olaba gyetugenze buli kintu kyatondebwa na kigambo kyani bwe yagamba nti kibe ne kiba mu Bwarabu mwagambanga mutya kun fayakun ngolo kiwedde. Toyinza kukikyusa agandi gwoli mukazi toyinza kukyusa bukazi bwo kufuuka musajja ne bw'onosaakaza eddoboozi ne bw'onoogera ne bakukolako batya ne bw'onoomera ebirevu ezo accident za mubiri naye oli muki oli mukazi oba oli musajja. Omusajja ekigambo ekyo kyogedde kyoli era katandika okunoonya ebikwata ku musajja olyoka obeere bulungi naye bw'obeera omusajja anoonya omukazi yeekoledde ku ssente ate omukazi anateeka mu ssente gw'oyagala kukuwasa kati weefudde mukazi bakuwasa eki buwasa. Bw'obeera omukazi nga nawe noonya omusajja nambasa kati naawe onoonya omukazi atambula butambuzi ekyo kimala abasajja ne basikirizibwa okumukwana. Omukazi takwana ne bw'aba ayagala ati afa nakyo omusajja akola ki akwana. Omusajja obeera ng'otunula butunuzi otunula omukazi n'omwegomba otunula butunuzi omuzoola maaso bw'ota omugamba ekigambo bamukututteko. Ekigambo ekyakufuula omusajja kyakuteekamu n'amaanyi agakwana omukazi. Omusajja bw'azuula omukazi ow'okuwasa aba azudde ekintu ani azuula musajja. Ati abamu bakyasaba Katonda nkwanira omukazi tajja kukwanira mukazi ajja kuyisa abakazi mu maaso go alabe obwongo bwo kubanga yakutonda oli musajja ekigambo kye oli musajja n'ebigendera ku musajja byebyo n'ayisaawo Adamu n'atasiima Katonda n'ayisaawo Adamu n'akola ki n'asiima. Katonda gandi akwanye Adamu yamanya ebigabo bye yakoze so omukazi n'asembera n'akwana omukazi. Katonda si yakwani ye yaleeta kakati abakuyita mu maaso okyayina Katonda ndaga tolina maaso oli muzibe kati oba oli muzibe wuliriza eddoboozi lyoyagala n'ebirala ebiringa ebyo. Twogera ku bukulu bw'ekigambo kyani kya Katonda. Agambye nti kubanga kiba kisengejje buli kyekyogera kipime kitegeeza ekyo kyenyini kikikoze eki kyekigambye tekirina amakulu maki malala. Endoza nali ategeeza bw'ati nedda eyo y'engeri y'eddiini engeri y'amadiini gonna n'oludiini kwe kuddira ekigambo kya Katonda ne tukitaputamu by'ataagamba ne tutandika okulowoozesa abantu nti Katonda talikkiriya nnyo mu kwogera kwe ebigambo bye tebitegeerekeka. Ebyaffe bitegeerekeka ffe be yatonda n'atuwa okuyiga okwogera ebyaffe bitegeerekeka ebyo tebikola ki tebitegeerekeka newewuunya amagezi yetugajjaako. Kati Baluumi essuula 1:18 kyeruva lugamba nti obusungu bwa Katonda bubikkuliddwa nga bubuubuuka kwabo bonna obutatya Katonda eri abantu abaziyiza amazima mu butali butuukivu suppress the truth amazima nga oganyikiriza galeme kuba go ogakkatira ogagende si kyekyo ogaweta alina kyategeeza ekirala wano. Bw'agamba nti obubonero buno bunaagendanga n'abo abakkiriza ekyo kyategeeza tekirina makulu malala si abakkiriza banaagendanga n'obubonero buno. Enjawulo gira kadde mu katono obubonero buno bunaagendanga n'abo abakkiriza. Abakkiriza ki? Abakkiriza enjiri. Otyo kakati enjiri yeesookawo abantu ne bakkiriza enjiri. Abakkiriza enjiri bonna abakkiriza enjiri buno obubonero bugenda ki nabo. Naye tegee nti abakkiriza enjiri banaagendanga n'obubonero buno. Enjawulo gira waliwo ekisooka n'ekiddirira. Kaakali abakkiriza enjiri baba banoonya bubonero
baagala bwakugenda nabo naye bo bwe bakkiriza enjiri ekyo kimala obubonero bo bwe bubanoonya tovaawo nyinyi kubanga waliwo bwana Sebina we mbanga nze mperekera ggwe naye ate nga nze awerekera nze ndi mu maaso n'atulabaawo Sebina yawerekera munne waliwo alina okuvaako emabega n'oli akulembera kati kiri vice versa nti obubonero bwe bugoberera okukkiriza kwaffe neffe twagala obubonero bukulembere okukkiriza kwaffe bwe tunalaba obubonero nga tukkiriza naga nti mbeewunyiza n'enkola y'abaana b'abantu batyo kuba ne mukama waffe bamugamba tulabire ku ki tukolereyo olwedde nga baalabye edda kubanga ekibaleese bubadde bubonero naye kati ate baagalayo ki obulala buno tebubamaze weetaaga Katonda amala okwogera azinemu n'amazina akube ne kundo olyoka okkirize bw'ayogera obwoge Katonda tuli mutwala ddi nga bw'ayogedde n'ayogera lumu ne tukola kyagambye n'ayogera lumu ne tutegeera kyagambye obutonde bwonna njagala omulabe ng'abigiitana n'ensi wabeewo omusana n'obaawo okunyolagana ekizikizaabo n'omusana nga birwanagana paka mu luvannyuma omusana ne gwakayakamu ekizikiza ne kisigalasigalawo obutonde tebwamugondera naga nti wabeewo ebisolo naddaawo n'afuba okulaba nga ebisolo bijja byago obutonde bwagonda ki bugonzi abantu abalina amagezi n'okutegeera twandebaye tetugonda nnyo n'okusinga kaabo ondaba kyeŋŋamba so engeri eno ey'obukyamu bwaffe oludiinidiini n'amadiini konna kwe kutaputa okw'ekigambo kyani kya Katonda ng'abantu bagezaako okunyoola amazima agali kkiriya ge yateekawo ne bagafuulamu ekintu ekirala ne bakaluubiriza obwongo bwaffe ne tukaluubiriza obulamu bw'abantu kubanga abategeera wadde balinga batategeera otanga n'ebintu nga tebikola lyaki ekyo gwe kkiriza bukkiriza ogenda n'osabira omuntu nonga ngenda kukusabira ogenda kuwona Yesu agenda kukola ekyamagero kati n'omusabira n'avaawo nga bwe yakoze eki bwe yazze nonga ndi bano okukkiriza ekyasoose okumuleeta mu kusooka kwabadde kukkiriza kati tebikoze oyakuvunaana ye ntuntunule tontiisi oyakuvunaana ki butakkiriza abo njagala mbuuze gwe baakutumye okola ekyo oba tebakutumye ne weetumiikiriza kuba ye Katonda agoberera ekigambo kye bw'aba teyakutumye ne weetumiikirize ogenze wekka ate biri mu Bayibuli naye yakugambye kubanga bingi biri mu Bayibuli naye yakugambye tulina kye bayita rema tulina kye bayita logos ekyo ekyawandiikibwa mu Bayibuli ffenna general information naye bwakugamba Katonda agamba Filipo golokoka ogende ku luguudo olugenda eggasa n'agolokoka n'agenda bw'atuuka eyo era nawulira eddoboozi nga nti weegatte ku kigaali ekyo ebyokwogera abimanyi tabitegese nabbitegeka naye kubanga amugambye amanyi kyagira ki kyakola tulabanga Filipo ekyo kyakola tuyinza okuga nti Katonda yakimugambye agenda e Samaliya n'abuulira kubanga baabagamba mugende mu nsi zonna mukole ki mubuulire kaakati bw'abuulira Katonda avaayo okunyweza ekigambo kino Filipo kyakoze eki kyayogedde kuba yamutumye olwo Pawulo bwe baayagala okugenda awantu okubuulira omwoyo n'atabaganya singa baakola empaka ne bagenda bandirabyeyo ekyamagero tebandikirayo lwaki kyali tekibagambiddwa kaakati singa wabaayo ebyamagero nga batuuseeyo ate nga baabaganya okugendayo waliyo ebyamagero baabaganya okugendayo kijja kitya naye bisobola okubaayo kaakati otegeera nti akola ebyo mulala ontegedde bulungi akola ebyo muki mulala kaakati katuyongereyo mu maaso tulabigambo bino kaakati buli lwe tugamba nti Katonda ebigambo ne tuteetawo okutaputa okwaffe okw'amadiini kino kitegeeza kino olwo tubanga abaga nti Katonda tali kkiriya mu kwogera kwe oba anaanaagira oba atamattama oba alina ekirimi oba alina obuzibu ne languweegi ekintu ekitali kituufu kubanga amazima ga Katonda ga lwatu Katonda ayogera kyategeeza era ategeeza kyakola ki kyayogera kankize ne mu Luzungu God means what he says and he only says what he
means. Nkadde mu Luganda Katonda ategeeza kyayogedde. Yagamba Mariyamu ogenda kuba olubuto lwa Mwoyo Mutukuvu, ogenda kuzaala omwana wa bulenzi. Era ekyo ekiribeera mu ggwe kye kiva kiyitibwa omwana wa Katonda. Ekyo kyeyali ategeeza, tekirina makulu malala. Era Mariyamu naga kinaaba kitya kunzanga ndi amaanyi g'oyo ali waggulu ennyo kuba teri kigambo kiva wa Katonda ekiri bulwaki amaanyi. N'ekyo tekyetaaga kunnyonnyola kulala. Katonda bw'ayogera ekintu atuukiriza kituukize. Okutaputa okulala kw'ekigambo kya Katonda kutuukira kwakyo, kubanga kye yagamba kinnyini kyagize eki kyakoze. He means what he says and he says what he means. Kyateeka kasa takyogera kubanga ekigambo kye kisengejje, kifuluma kisengejje, wookiwulirira bw'oti tolina kyokyongerako, tolina kyokitoolako. K'okyongerako oba okitaputa, k'okitoolako oba okitaputa. Mu kukola ekyo ofuuka mulimba era ajja kukunenya. Waliwo ebigambo bino badde nsaba mu ddakiika emu nabisiŋŋaana nnyo nga nakakkiriza Mukama waffe biyinza okuba n'omulala bw'atyo. Twasiŋŋana oli ng'ayogera ekyawandiikibwa n'agamba nti bwe yagamba olusozi luno nti bwe mulikkiriza oluyinza okulugamba luveewo lugende wali era lulivaawo. Kati oli n'agamba nti yali agamba lusozi lwa Mwoyo. Akati nensigala nga neebuuza ntaputa eyo nze n'amanya ati yali ategeeza kino kubanga nasiŋŋana nnyo enjiri eyo. We yali agamba kino yali agamba lusozi lwa Mwoyo. We yali agamba kino yali ategeeza kino. Yali ategeeza kino gamanga n'ategeera ntya olulimi Katonda lwe yakozesanga naki kye yali ategeeza kubanga atali clear. Amanyi ayogera mu ngero. Engero ze yayogeranga zonna yaziwangako okuvunula. Gendo zino zonna ze yayogeranga yaziwaako ki okuvunula. Nekyo tuyinza gatategeerekeka. Era ekyamwogeza mu ngero kuba bali bamaze okulaga nti tebaagala kuwulira, tebeetegese kuwulira. N'atandika okwogeranga nabo mu ngero. Kati ayagala okutegeera ategeerere mu ngero. Kubanga ekigambo ki direct balinga abatakyagala. Naye n'ayogera mu ngero. Naye engero ze yayogeranga buli lugero amakulu gaalwo ng'agawa weegali gategeerekeka. Kaakati oli waga nti olusozi lwa Mwoyo. Anagama this man will say this man to this mountain. Bwagama to this mountain yali alusongako olusozi luno. Erolo lwe yasongako yali akitegeeza lwaliwo. Era lusozi omuntu alina okukkiriza okwa Katonda akolanga Katonda. Katonda bwagamba olusozi nti vaawo dde wali teruvaawo. Kaakati bw'aba yakuwadde okukkiriza okwo bw'olugamba teruvaawo. Mbuuziza ogenda nze bwenkuwa emmundu yange bwengikozesa ekkuba essasi n'ekuba omuntu. Kati bwengikuwa naawe oleege mu muntu bw'oginyiga egaana eyo yennyini bw'oginyiga egaana okuvamu essasi tesobola gaana kubanga bwe likuba omuntu tafa gye wakozesezza naawe gye wakozesezza. Kati okukkiriza kwa Katonda bwakubagula ne kubeera mu ffe kutukozesa ebintu yennyini byagira ki byakola simple. Naye bwe tuba tetukulina then tetukisuubira kukola. Era bwe yali agamba nti lusozi kye yali ategeeza lusozi si lwa Mwoyo. Nange nali ntudde ku lubalaza lumu nenkino naye ekigambo nekinzija ndi tategeeza lusozi lwa Mwoyo. Yali ku lusozi olwaki olwannamaddala atulaga obusobozi obw'abantu bwe balina ng'abatonde mu kifaananyi kyani kya Katonda. Era mu ngeri ze kubanga atuteeka ku nsi kuno nga tujja kusanga ebintu ebirabika nga bizibu. Tuteeka okuba ne kapasite ebikolako kubanga atuleseeko tubikoleko. Naye bwe tudda mu kkuba enduulu Katonda jangu otuyambe ensi etulemye then kipuruvinga nti yabala bubi. Tukole omuntu mu ngeri yaffe era mu kifaananyi kyaffe bafugenga ebalemye. Kati ani asinze okulemwa? Katonda yennyini. Kubanga yeepampaliga n'ayogera ekintu ekitasoboka. Naye ekigambo kya Katonda kisengejjebwa. Bw'akyogera nti kyekyo kyategeeza omuntu yalina okufuga ensi eno si basetaani. Ekitugobya emizimu n'agamba nti banaagobanga emizimu kyebaka cast out devils. Kubanga ffe tugirinako obuyinza. Eno ensi yaffe baagiwaffe tebaagiwaaki yo. Jjajjaffe yagitunda Adamu. Kristo waffe najja n'agitununulira n'agituddiza nti yiino. Nga mukulu waffe naga kati ate mmwe mbalese ku nsi nze nzizeyo okukola ku byeri ku dduniya muno mwe basenkaggale mugigambe giveewo gijja kuvaawo gijja kubawulira kubanga mwe bannannyini. Ffe bannannyini sitani tandisiza kuno ku nsi
ye muyekera nze ndi magye ga Katonda ndi magye ga gavumenti ebyokulwanyisa nnina yaga ndi ebyokulwanyisa by'entalo byaffe si bya mubiri n'ebyamaanyi okuyita mwani mu Kristo Yesu mu kuwanulayo na buli kirowoozo kyonna ekyegulumiza okusinga ku kumanya kwa Kristo tukiwa n'okujeemulira buli mpaka tusooka kuzaffe ziri munagani empaka zo zoteeka mu nze sitaani zijjemu saagala kutaputa kulala ezo n'ozijjamu kaakati lwosanga ng'ataddewo ebibya nayo nga nayo bikole ki bijjeemu kubanga ekigambo kyatuwa obuyinza bwe tulema okukozesa obuyinza obwo ke kabonero akalaga ndi Katonda yateesa bubi yayogerako ebyanjwanjwa tukole omuntu mu kifaananyi kyaffe mu ngeri zaffe era bafuge ensi kati ensi ebalemi ekitegeeza ekigambo kya Katonda si kirungi naye wekibanga kirongoofu wateeka okubaawo okutuukirira kwakyo okutuukirira kwakyo kwe kutaputa kwakyo kaakati Adamu ne Kaawa mu lusuku Katonda awa Adamu ekigambo tuuma ebisolo amanyi ebyo bino biraba naga omuti ogw'okumanya obulungi n'obubi togulyangako kubanga olunaku lw'oligulyako tolirema kola ki kufa sitaani ajja n'awa okutaputa awa Kaawa okutaputa ebigambo bya Katonda wafuuda webito tebirikkirya bulijjo ayogera kino naye ng'ategeeza kiri kati ekibagaano aga nti bwe munaagulyako mujja kufa temujja kulema kufa naye mujja kufa ekituufu si kyekyo okufa temujja kukola ki kufa atakinaabuludde nnyo kati omukazi ayebuuza nti tunaabaki mujja kubanga Katonda okumanya obulungi n'obubi kale takubye bituli mu Katonda amaze era Kaawa yakkiriza ntegedde kati ayinza okutaputa Katonda mu njogere amakulu Katonda lwanaddamu okwogera Kaawa ajja kwebuuza kikyaleseeyo kikyakwese kikyategeezeza mu kino ogera n'ogamba omukyala nti nkwagala era gwe naawe ebigambo byo kaaganye okukikkiriza bw'otokimugamba takitege awulira aluma ate bw'okimugamba ate naga nti sirowooza nti oli serious liro onontwala serious nkugendi nkwagala oyinza ndi ondabikira bulungi oliko amaaso ago kuba abala gwogamugambye bayinza okuba abala ge baavuma nze amatu gange gakula manene banjereka kati mukyala wange sanga naye amatuuko gandabikira bulungi nze njagala kuwulira biri ebya mukulu wange ajerega ki Katonda tulina okumutwala ng'ekigambo kye bwe kikola ki bwe kiri tekirina makulu malala ayogera kyategeeza era ategeeza kyakola ki kyayogera ekigambo kye njagala ogende mu Makko essuula ya 16 olunyirwa 20 mbuuseemu macyo awo naye mu njiri ya Yokaana eno egamba ng'okyasoma nti mu lubereberye waaliwo kigambo n'aba awali Katonda kigambo n'aba Katonda amakulu Katonda n'ekigambo kye toyinza kukola ki kukyawula singa ekigambo kye kiremwa ye aba alemeddwa ekigambo kye bwe kisangibwamu ebituli ye alimu ki ebituli omuntu alinga ekigambo kye bwe kiri Katonda alinga ekigambo kye bwe kiri n'ekigambo kye kiringa ye bwakola ki bwali naga nti ebintu byonna byatondebwa yawatali etwali nekimu ekyatondebwa n'obulamu bwe ne buba omusana gwaki ogw'abantu kwagamba ekigambo kya Katonda gwe musana gwaffe Zabuli emu 19 ndozaga nti ekigambo kyo gwe musana gw'ebigere byange amakulu kimulisa wenkola ki wenninya we kimulisa wenkola ki wenninya era mbeera safe okay Makko essuula 16 olunyirwa 20 lugamba bwe lutyo bali ne bafuluma ne babuulira wonna Mukama waffe ng'akolera wamu n'ekigambo ng'akolera wamu nabo ekigambo mu bubonero n'obubonero bwa naye osomye bubi manye osomye bubi bali ne bafuluma ne babuulira wonna Mukama waffe n'akolera wamu nabo era ng'anyweza ekigambo mu bubonero obwaddirira yali anyweza ki kigambo kya Katonda n'ekyo si bigambo n'ekigambo kubanga Katonda yali abatumye nga bwe yatuma Yesu kati abatumye nabo Yesu abatumye mugende muwongereyo nze omulimu gwe mbadde nkola temubuulira kirala mubuulire kigambo kye mbatumye ekigambo kino kwe kwali okutaputa kw'ebigambo byonna Katonda bye yali ayogedde okuva mu lubereberye okutuuka na buli kati ekigambo ekyo kyakola kiyatuma si bigambo n'ekigambo naawe okutaputa n'okutaputa kuno kwali kutuukirira okw'ebyo byonna bye yali ayogedde n'awandiisa okuvya dda ku
ku lubereberye kati bano bebafuluma ne babuulira ekyo nga bannyonnyolera ddala kiri. Isaya yagamba bwati ne bwati kyatuukirira wano. Yeremiya yagamba bwati ne bwati kyatuukirira wano. Gundi yagamba bwati ne bwati kyatuukirira wano. Kati mulina obukakafu obw'ekigambo kya Katonda ndi overtime kyagamba kyakola ki kyagamba mubusuule entaputa yammwe. Abantu bonna abaawulira nga kunaku lwa Pentecost ne bawulira ng'entaputa gye badde bakuze nayo gye bakaddiye naye ey'amadiini ebadde tevaamu bikolwa tevaamu bibala ne bagita ne bakwata entaputa ya Katonda oba ekigambo kya Katonda. Katonda n'akolera wamu nabo, Mukama waffe n'akolera wamu nabano abakibuulira ng'anyweza ekigambo ekyo kye babuulidde mu mitima gy'abana abakkiriza ekigambo kye babuulidde n'obubonero obwalinga bwetaagisa. Ontegedde bulungi baako kyogamba. Olwaleero nayongedde okutegeera ekigambo kino statement eno nti Yesu lyekkubo n'amazima n'obulamu. Olw'okuba nti nno sitaani akozesa okutulimbalimba aleeta entaputa naffe tulina entaputa. Statement eno nywedde nnyo obulamu bwange nti entaputa ya Mukama waffe Yesu ye y'amazima. Yesu akyogerako ki? Bwaba nga kikubuzaabuza kino bakyogera bati eddiini gye nakulira waliwo ti Yesu akyogerako ki? Yajja n'entaputa entuufu nga bwakitaputa nga bwakyogerako. Kuba luli twagamba nti ani asobola okutaputa akatabo k'omuntu okuggyako omuntu yennyini yakola ki eyakawandiika. Bw'oba obuzaabuziddwa naye kono yali ategeeza ki oddawuwe. Bw'obuuza banno bajja kugamba nabo bye bakola ki bye balowooza okuggyako nga b'obuuza baamubuuza dda n'aga nti nali ngamba ki kino. Kaakati bano abatume bafuuka enkuluze ey'abantu kubanga bo baatuula n'oli eyabawa okutaputa. Kuba bwazuukira abasisinkanaga ni basajja munsobedde namwe kiki nga tebabitegeera n'abawa okutaputa n'aga nti kino kyekiri bankomeredde emisumaali temwalabe nti kaakati mugende mu Zabbuli egamba bweti tezaaliwo nti ya 22 ne Zabbuli ya Dawudi emwe kati bankomerera emisumaali bigere byange n'emikono gyange bagaba n'ebyambalo byange. Ekyo temwakirabye nga kimbaako nti twakirabye. Ekyo kyadde kituukiza kiri Katonda kyayogera kubanga kyeyayogera kyeyali ategeeza. Yali tategeeza misumaali gya mwoyo. Waliwo enjogera nagisinga na mu ssomero eyo nga babuuza what do you mean? I mean what I say. Nange olwo omuvubuka batwali tusoma Ntindaawo nakinyumyako dda tutambula tuyita mu police barracks awo ne tusanga omuvubuka bali bamuyita Kasule n'omulala bamuyita Fufulai n'Otoma naye nga omu bamuyita Kasule omulala bamuyita Sebunya ne batweregamu nalina mukwano gwe bamuyita Ivan Kigundu ne kamusimula oluyi baali bamanyagana nga balina emitawaana gyabwe ne kamwasa oluyi akavubuka katono ne kamukuba oluyi. Ono kyavaga what do you mean? Agala I mean what I say. Linasoko kuli ekigambo I mean what I say. Ko gakamukuba oluyi kategeeza ndi luno olutalo era we lwava twalulinnyako naye nawulira ekigambo kya I mean what I say. Koga si njakukuba teribya njakukuba yamukubira ddala ki bukubi naga kino kyentegeeza. Katonda tayawukana na kigambo ki aye tekiina makulu ki malala era wakyogera mu context eyo amakulu agagaliwo ago gakola ki gategeeza. Okay. Neno tugenda kulaba bingi naye ekigambo kya Katonda mazima ki meerere. Yesu agamba bw'ati mu Yokaana 17:17 obatukuze mu kigambo ekigambo kyo ge mazima amakulu ekigambo kya Katonda ge mazima. Ekyo kye kyogedde kyekyo omukazi atamanyi musajja ajja kufuna olubuto ajja kuzaala omwana wa bulenzi banamuyita erinnya lye Emmanuel. Kyekigambo era kati ensi yalindirira omukazi atalina lubuto atalina musajja agenda okufuna ki olubuto. Yaliyo bamuyita Mariyamu. Okitegedde bulungi. Nagati ddoboozi lyo yayogerera mu ddungu waliwo ajja okuyimuka ayogere. Abaasoma ekigambo ekyo bangi nnyo ne bakisomera mu sinagoga ne bakisomera luddawa naye Yokaana bw'atandika okuleekaanira mu ddungu ekyo kyekyali ekigambo nga kituukira kuba Katonda kyeyali ategeeza eddoboozi lyo yayogerera mu ddungu era lyali eyo mu ddungu. Minisitule ya Yokaana yali mu ddungu teyayingirako mu sinagoga teyagendako mu yeekaalu wadde kitaawe yali Zaakaliya obuweereza bwe bwali bwaki bwa mu ddungu.
tulina bye twogera ennaku zino nga tuyiga ku ddoboozi y'ekigambo kya Katonda. Ekigambo kya Katonda kye kiteekawo context mwokolera. Ekyo kye kirambika embuga yo mwokolera. Toyinza kubuuka kigambo kya Katonda. Haite kiina makulu malala. Be yagamba ndi ngenda kutwala mu mwanga ng'obuulira enjiri yange nga n'obubonero bugobera. Ekyo kye yali ategeeza. Kati bwe beesiba mu kuzimba amakanisa, batandika amakanisa nti abatumye kubuulira njiri ye. Bava ggwanga ku ki? Ku ggwanga. Bwe batandika okukola ebirala kino kyabagambye nga kifa. Kuba bafuna okutaputa okulala. Olw'okubanga olabye abantu bangi bajja mu kibiina kyo bakukunganideko bakwetoloddeko. Oyinza okubeera evangelist, a good evangelist, and that is all. Abamu bavudanga nti atandise n'ekkanisa. Takutumye kutandika kkanisa. Kuba teriyo muntu atandika kkanisa ku nsi kuno. Okawulidde. Teri muntu atandika kkanisa ku nsi kuno. Era teri muntu azimba kkanisa ku nsi kuno. Ekyo Mukama waffe yakyesigaza ekaga ndizimba. Tokonta nebempulira ngenda kuzimba ekkanisa y'abantu emitwalo 3, emitwalo 5. Azimba ye agenda kuzimba ekkanisa ey'emitwalo emeka? Ani azimba? Ye. Azimba efaanana etya? Ya mitwalo 3. Etaliwo mu Uganda muno. Yesoose. Eyo ye. Si mukyamu. Naye azimba ye. Yesu yaga ndizimba ekkanisa yange ku lwazi. N'emiryango gy'emagombe tegiri giyinza. Kati Yesu gyazimba naye gy'ozimba ndala. Amadini galina amakanisa bizimbe. Eyo si eya Yesu. Toyinza kunyoola Katonda kugane kane Katonda agande ebyo bazimbye ebyo ze kanisa zange ebyo bizimbe byabwe. Ababeeramu bwe baba bamukkiriza ye kanisa ye. Ababeeramu. Bwe bate bamukkiriza ebyo bizimbe byabwe n'abantu abalimu baabwe. Twakitaputa mu ngeri ndala aga ndizimba ekkanisa yange. Teri muntu azimba kanisa. Yesu yekka yakola ki? Teri muntu atandikawo kanisa. Mukama waffe yatandikawo ekkanisa. He plants the church. Ayinza okukozesa n'obuulira ekigambo abantu ne bakikkiriza ne bwe bakikkiriza ye yabalokola era yatandikawo ki? Ekkanisa. Kati gwe okuweereza mu kkanisa. Ntero kyogera ne ngamba abantu si kujegadde kulumba. Ekkanisa si muzikiti. Baye muzikiti kizimbe. Kizimbe. Ekkanisa bantu. Kati bwe tutaputa ekigambo kanisa ntukiyita ekizimbe. Tugezaako okunyoola ekigambo kya Katonda n'ebijja okuva mu tebijja kubaaki birungi. Bamugobye mu kanisa, tewali ayinza kugoba mu kanisa. Okujja Mukama waffe nga yakoze eki? Agandi ndi basesema bwakusesema oba tukyali kanisa oba ofuuse kintu kirala. Olabe ntaputa yaffe. Okay. Kakati eri Katonda nga tugenda ekigambo kye mazima. To him the interpretation is the fulfillment. Oba the fulfillment is the interpretation. Buli kyayogera engeri endayo kajoyinza okukinyonnyola mu kukiraba nga kituukiridde. Kuba tekiina makulu ki? Malala. Matayo ajjudde kino kyali bwe kiti kituukirire. Kino kyali bwe kiti kubanga kyali kituukiza Katonda kyakola ki? Kyeyagamba ng'ayita mu nabbi yayogera abanagandiza kiina amakulu amalala. Kubanga Bayibuli egenda nti bannabbi bano abaalagulanga nabo beetegeezanga nnyo okulaba ebintu nga bamaze okubyogana nga binene byenjogedde bino omukazi atamanyi musajja kino kiriba kitya. Naye omwoyo wa Kristo ali mubanga ndi ekyo kiina ebiseera byakyo nkigenda okukola ki? Okutuukirira. Okutaputa okulaba kwonna baanoonya amakulu g'ebigambo ebyo ne gababula. N'abagamba nti kino ni Peetero ekisooka essula esooka olunyolo 10 ndowooza. Ne bannabbi baabiragulanga ne bamala ne baddawo ne bagamba bino nga binene bitegeeza ki? N'abagamba nti mu biro byabyo bijja kukola ki? Kutuukirira. Tebalagula ku lwabwe naye ku lwaffe abagenda okulaba ebintu bino. Ebintu ne bamalayika bye beegomba okutunulamu kuba nabo baabiwuliranga Katonda ayogera. Naga bino binaaba bitya? N'abireeta ne bikola ki? Okutaputa kw'ekigambo kya Katonda kutuukirira kwaki? Kwakyo. Nkwesitatimenda. Yesu Omunazaaleesi obulamu bwe bwonna kwali kutuukiriza ebigambo byonna Katonda byayogera n'awandiika ku Kristo. Nziremu. Obulamu bwa Yesu Omunazaaleesi owulira bwe nkireese? Obulamu bwa Yesu Omunazaaleesi bwonna kwali kutuukirira ku ebyo byonna Katonda byayogera nti bye biribaawo kwani? Ku Kristo. Kansobe mu Luzungu. Jesus of Nazareth came as actual interpretation or fulfillment of all that God ever said and had in writing about Christ. Era ye Mukama waffe kyava azuukira wano n'asanga bano ku luguudo lw'Emaawo n'ababikkula amagezi gaabwe bategeere ebyawandiikibwa.
n'atandikira ku Musa awandika ekitabo eky'olubereberye okuyita mu Basamwiri bonna ne bannabbi bonna n'abasongera ebyantu ebyali bimukwatako nti kino baagamba kino kinaaba ku Kristo kyambaddeko kyambaddeko kino nze Kristo oyo abantu gadde bakolaki balinda. Naye yabuuza lumu abantu bampitaani, yali tabuuza linnya lye kuba amanyi erinnya lye bamuyita bampitaani, amakulu ndi ki gye bali. Naga ndi oli Yeremiya oli Nankani naawe okyalimu ku bannabbi walagula bulaguzi. Naga Petero nanga ndi gwe Kristo mwana wa Katonda ki omulamu, kubanga ye oyo ye yayogerwako okuvya ddala mu lubereberye nga kazanyiriza omukulu ow'ebigambo bya Katonda. Katonda bw'ayogera n'abantu, abantu balina okumutegeera nti kyagambye kyakola ki kyagamba. Ngenda kusaba abantu bakwate obutabo bwabwe, bw'oba olina akapapula owandike, singa mbadde ku TV nandibadde nkiraga bulungi, naye owandike amasagano omanyi kyebakola kyebayita tables. Kola layini empanvu emu bweti osalemu obuntu bulinga 8 naye ojjuzeewo ebigambo bino mumpulize bulungi. Waliwo kye tuyise purpose oba okuteesa kwa Katonda, ako kamu kawandike nti purpose, ako kamu osazeewo kalayini, ozzeeko akalala okugwa oba the fall, ozzeewo akasaze akalala oteekeko the announcement oba kyetwandiise ekirango. Bw'omalaako oteekeko preparations oba enteekateeka. Kansubire nti bangu ate banguwa banaddamu ne bawuliriza mpola mpola. Bw'omala okuva ku nteekateeka salawo akasaze owandiike akaddako okutuukirira. Bw'omala okuwandikako okutuukira wa the fulfillment, saza kalayini akalala oteekewo the proclamation oba okulangirira. Bw'omalaako sazaawo oteekeko akalala the explanations. Bw'omalaako oba okunnyonnyola sazaawo oteekewo akagambo the end, enkomerero. Hati kankuwe kibitegeeza. Bwe tugamba ansokenzeko mabega buli lwolaba ekyamagero noonya ekigambo kwe kivudde, ate buli lwowulira ekigambo lindiira okutuukira kwakyo. Ebyo bibiri bitambulira ki wamu. Bw'olaba ekyamagero nga bakyogedde nga kikoleddwa mu linnya lya Yesu, noonya ekigambo ekikireze ekikireeseewo. Bwe kibulawo ekyo ekyamagero dduka ki kidduke, kubanga ebyo ebyobulimba tebiriiko ntobo yaabyo. Bw'owulira ekigambo nga kyogeddwa nga kiteekeddwa ku Katonda, then linda okutuukira kwaki kwakyo. Bwe kiba nga kyogeddwa mu butuufu, ekigambo kya Katonda tekiyinza kudda gyali nga tekikoze mulimu gwakoze eki gwakitumidde. Bwe kinaatuukiriza omulimu ogwo ojja kumanya nti kibadde ekigambo kyani kya Katonda. Kaakati lwaki njogera ebyo? Lumu nali mpuliriza omubuulizi omu n'ayogera ekintu n'akuba akadiagram kafaanamu bwe kati nkagaziyizaamu naye nakajjira ddala ku ye. Okay, bwe tugambye the purpose, Katonda yateesa tukole omuntu mu kifaananyi kyaffe, kwe kuteesa kwa Katonda. Bwe tugambye the fall, omuntu n'agwa okuva mu kifo ekyo n'agoberera ebigambo by'okutaputa ki okulala, kye tuyita okugwa. Si baagwa ne baava mu ggulu, waliwo yaga nti baagwa bava mu ggulu ne bagwa ku nsi. Nedda baali ku nsi kuno, baagwa okuva mu kuteesa kwani kwa Katonda. Okugwa kuba kugwa kuva mu kuteesa kwani kwa Katonda. Bwe tugambye ekirango announcement, Katonda mu kugwa kw'omuntu mwalangirira ekirango nti ngenda kuteeka ezzadde wakati w'obulabe wakati w'ezzadde ly'omukazi n'ezzadde lyaki ly'omusajja ly'omusota. Ezzadde ly'omusota liribetenta ekigere ky'ezzadde ly'omukazi, n'ezzadde ly'omukazi liribetenta omutwe gwaki gw'omusota. Yali alangirira Kristo agenda okujja okuzzaawo okuteesa kwani kwa Katonda. Okirabika kakati kati okukulangirira okwaddirira kyeyitise preparation, enteekateeka. Tulaba ba Enoka, ba Nuwa, ba Ibulayimu, ba Isaaka, genda ku ba Yakobo, menyera abalala, ba Yeremiya, ba Musa, ba Isaya. Kati abo bonna baali bateekateeka okujja kwono alangiriddwa nti ajja kujja akomyewo ebintu Katonda nga bwakola ki bwabyagala. Kaakati bwe tumala ekintu tuse ku fulfillment, okutuukirira. Yesu bwajja kutuukiriza. Abagalatiya nnyanyaga nti ebiro ebyatuuka, when the fullness of time had come,
God sent his son. Ng'ebiro nga bituuse Katonda n'atuma omwana we eyazaalibwa ensigo yaki y'omukazi. Kati kiri kiyayogera nti ezzadde ly'omukazi kituukirira. Tekyalina makulu malala, zaali zadde lyaki lya mukazi. Era teryali lya musajja kubanga Yesu talina kitaawe wa mubiri. N'ensigo yaki ya mukazi. Amaanyi ga Katonda geegatta n'ensigo y'omukazi ne muvaamu omuntu ayitibwa Yesu omunazaali yakuli Nazaresi naye nga ye Kristo mwana Katonda ki ontegedde kyeŋŋamba. Okay, nga bw'ontegedde obulungi kati nebeera fulfillment gye tuyita enjiri. Enjiri yonna eyogera ku kutuukira kw'ekyo Katonda kyeyayogeredda nti kino kye nali ŋŋamba era nkireese n'ekireese omwana ono kuzzaawo okuteesa kwa Katonda. Katonda yateesa atya abantu bafuge ku nsi. Kaakati sitaani n'akijjawo ng'aleeta entaputa enkyamu. Katonda talina pulaani B, alina pulaani A. Naaga kino kyogezezzaako okuva yamubuuza nti ki kino kyokoze. Kati Katonda najja okukola ebintu okubirivaasinga naye waaliwo ekiseera ekyokulanga n'ekyokuteekateeka n'okutuukiza. Kristo najja era ku musaalaba n'agamba it is finished. Kiwedde. Ekyalangwa nti ebintu biddayo eri pulogulaamu nga mpanvu n'okuteekateeka kuwanvu. Olaba gye bitandikira wakati awo Katonda takyusa gye biggwerera Kristo kadi tutegera ekigambo kiwedde akamwa kyekoogedde ono omutima kye gwali gutegeeza nti pulaani yonna etuukiridde. Era ekigambo nga Katonda yeepuruvize nti kyayogera kyakola ki kyategeeza. Kye yali ategeeza mu Adamu kyakyaliko era kyeyagamba Sitaani ngenda kukubisa zadde lya mukazi era kyeyakola. Awo wakati awo Sitaani yakola obukodyo obwa buli ngeri. Lumu bwe yamala okumanya nti Katonda layini ya Kristo agenda giyisa mu Dawudi, lumu yakola pulaani esaanyawo olulyo lwa Dawudi lwonna paka we bakweka omwana ogu omu yekka bw'ati eyali asigadde mu lulyo lwa Dawudi. Era Katonda mwoyo n'atuukiza ng'agamba ndi kyeŋŋambye era kijja kubanga bwenkoze eki bweŋŋambye mwoyo ne muvaamu abalala. Kati Kristo bw'amala okujja okutuukirira kwaggwa. So ebya Musa byonna byali byakulanga Kristo yakola ki. Kati bwe yamala okujja awo we bidibira n'ebyabannabbi buli ekituukirira awo wekikola ki wekidibira. Ekitannaba kutuukira kuba gye biri Isaaya yagamba laba nkola eggulu empya n'ensi ki empya tekinnaba kutuukirira. Bwe kinaatuukira nga nakyo kikola ki kikoma. Kyagamba nti ekigambo kyange tekiriggwawo. Okutuusa eggulu n'ensi bwe biriggwawo ekigambo kyange n'ekyabannabbi kye baayogera tekiyinza kudibizibwa kujja okudiba kwakyo kutuukira. Bwe kimala okutuukira ng'ekyo kikola ki kidiba. Olunaku olwa Pentekote lwali lulina ekifaananyi kye lulaga olw'abantu nga basanyuka nga bajjaguza ebirungi byabadde mu bulamu. Ku lunaku olwa Pentekote lwaki obulungi Omwoyo Mutukuvu nakka okutuukirira kwakyo ne kubaawo ne bawulira abantu nga boogera ebigambo eby'okutendereza emirimu gya Katonda ki amakulu g'ekigambo Pentekote ne gakola ki. Olunaku Kristo lwafiira ku musaalaba lwe lunaku olw'okusala omwana gw'endiga ogutangiira ebibi by'abantu. Bw'abeera ku musaalaba ogwo ekyo ne kituukira nti omwana w'endiga ajjawo ekibi kyaki ky'ensi. Ekyo ne kiggwa. Kati tetukyetaaga saddaaka ki ndala. Kaakati we twagambye proclamations enjiri okubuulira bikolwa by'abatume kubuulira kino ekyabaawo. Peetero aga tetuyinza kulekayo okubabuulira kye twalaba era kye twakola ki kye twawulira. Baatandika kubuulira kunnyonnyola n'ebbaluwa zaabwe explanations zinnyonnyola bunnyonnyozi ebyo ebyatuukizibwa mwani mu Kristo Yesu nga Katonda bwe yateesa edda. Kyetulinde kiraki nkomerero. Kirabo ky'okubikkulwa kyogera ku ki ku nkomerero ebintu gye binaakola ki. Laba ndaba eggulu eppya n'ensi empya Yerusaalemi ekijja nga kikka okuva mu ggulu ewaani ewa Katonda. Abategere kyeŋŋamba. So ekigambo kya Katonda tekiriiko kutaputa kulala. Okutaputa kwakyo kuba kutuukirira kwakyo. Kati bw'osanga ebyamagero nga bikolebwa naye nga tebyesigamye ku kigambo kino kyenkulambulidde bwe nti manya nti oli mu bintu eby'obulimba. Era abantu ab'engeri ng'eyo bakuteeka kakodyo ojja kukiba okukima ebyamagero obanga agenda ku luzzi olw'okukima ebyamagero. Katonda bw'akola ekyamagero kyonna mu bulamu bwo n'omala omulaba omukono gwe aba akuseetinze ku kkuba ery'obulamu ery'okuddayo mu kifaananyi n'engeri ze nga bwe yatonda abantu. Kati kino ekyamagero kiwedde kikuleese ku bino byagala okole. Amagezi gateekwa kuteekebwa mu kuyigirizibwa ebintu bino. Abasajja ku lunaku lwa Pentekote baalaba ekinene. Bawulira ennimi empya balaba okuvunula kwa Katonda naye ne banyiikira okuyigiriza kwaki tebaakoma ku byamagero. Ontegedde bulungi. Ate bw'obanga obuulira ebigambo bya Katonda gwe kola ekyo
lumu kamalize na bino bano batandika okukola ekyo Katonda be yatuma Katonda basokanga kubulya kigambo kye nanyweza ekigambo kye newe yasokanga okukola akabonero banyonyolanga ekigambo kye Petero ku lumyango omulungi bawonya omusajja banga ndi mulinya lya Yesu yimuko tambule babuuza buyinza kyo bakozeseza kino ne banyonyola obuyinza obakozeseza kino babulya ekigambo kyani kya Katonda waliwo lwebesanga mu kibuga ekimu restaurant oza oba Iconium eyo mbikola batume sura eye 14 Petero Paulo abuulira waliwo omusajja omulema mu kugulu atunula mu luvanyuma n'afuna okukiza Paulo yalanga afunye okukiza okukoyanga ndi Mukama akuwonya n'agoka n'ayimukanga ndi bakatonda abazze wano Paulo ne batwala obuvunanyizibwa okunnyonnyola ekyamagero kyo kyemulabye kikwatagana kigambo kyani kya Katonda naye abasinga twagala kulaga abantu byamagero ebitaliko kigambo ate abala twagala okulaga abantu ekigambo ekitaliko byamagero n'ebyamagero si balema kuwona abantu okukwatibwa kanga Katonda n'akola mu bulamu bwabwe bitali bya bulijjo kati kankubuuze oyinza okunyooma ekigambo kya luzira okuva mu bazukufu n'agamba nze ngenze kubatizibwa de kiganibwe era kiriko n'emitanda bwegiri yayita manyi bukulu bwakyo naye bikivuddemu goyinza binyonyola obukulu bwabyo obubonero obwaki obwenjawulo tunayongerera kawo ekigambo kya Katonda kiringa ekitala ekyobwojo bubiri kyawula obusomyo n'ennyingo kigambo kikulu nnyo katusabe Katonda affe omulungi twakwebaza kugulumiza nakuwa kitiibwa tukwaniriza mu program ekyomolo kya mukama waffe n'omusumba Sabina Kaggwa wamu ne Peter Kigula wano ku Spirit FM 96.6 okudosana okukyekebejja